ekyalo Katonto mu constituency ye Buyamba kiriko abantu abasoba mu 12,000. Bano be boolekedde okubundabunda oluvannyuma lwa Muhammad Kalema ne Bulasi Yontumwa abagamba nti be bannannyini ttaka lino okuyisa ebiragiro eri abatuuze okulyamuka. Muhammad Kalema agamba nti ettaka lye liweza yiika 320 nga lifuna mu mwezi ogwokuna mu 2013 ate Bulasi Yontumwa alumiriza nti erire liweza yiika 265 yaligula mu 2012. Sina buzibu nabwo babereko era mbadde mbasaba bwetuna batubeera olw'ensala ezo wakati wa Mwami Kalema n'Entumwa tetulwana. Mu lukiiko oluyitiddwa akulira emirimu disitulikiti ye Rakai, Edward Kabuye n'omubaka wa Buyamba Ssemwanga Javiira abatuuze bakalambidde nti bano tebabamanyi. Ku nannyini ttaka entegeregana ebeerawo naye si kubanga nannyini ttaka najja asanze oli mu kusimba mwanyi n'agamba nsimba leero enkya sizinzo. Naye nina obulumi nalimayo ennimiro zange nene ku ssaawa ya leero nsiba nga nguluba n'ente ezaŋŋami Ntumwa nga zindira ebijanjaalo nga simanyi nti yakola ki yakula. Omubaka wa Buyamba County Ssemwanga Javiira n'akulira emirimu e Rakai, Edward Kabuye balabudde abayita bannannyini ttaka bano obutagobaganya bantu wamu n'okwonoona ebintu byabwe. Basaba bannannyini ttaka temutema miti ku ttaka ly'abantu okulekanga mukkaanyiza n'omuntu oli n'akuguza n'agamba nze nkuguziza nga mukkaanyiza bulungi nga n'abakulembeze b'ebitundu bakola ki nabo nga bamanyi nga si byakunyigiriza mu nsonda. Buli muntu alina ettaka atuule n'atuule n'abatuuze be eyo nayo ndowooza twali gituteeka resolution atuule n'abatuuze be betegeere bategeere okuva olwaleero mbadde nsabusikurayibinga wa Mwami Ntumwa naye watuufu ndi wa Mwami Kalema. Ebikolwa eby'okugobaganya abantu ku ttaka bikyase nnyo naddala mu bitundu ebya Buganda ekiviiriddeko ne gavumenti okwagala okukola ennongoosereza mu mateeka g'ettaka ng'egamba nti eyagala kukuuma bannannyini bibanja ku ttaka.